Mwami Ssande ayina engeri gy'awuubamu engalo. Ssande abadde engalo ziri mu musisi. Mwami Mwami Ssande nziryamu ndabe wuubako. Wuubirako bano, wuubirako abeeno. Mukwate mwakambe. Ne bakwata akabezo ne bakatunuuliza eggulu. Basi. Masebo ne bannyabo ekyo kyolaba. Obanga nga tobangako na mukisa nakyo mu bulamu. Fukamira ku mavivi osiibe okumala ennaku 7 ogambe Mukama nti njagala ekyo. Oli wakati mu mukolo ne Peace Technologies. Mine by'okubala 40 tebijja kukola. Naye tuli mu Yesu mwennyini si weewaawo. Fena tujja kuyambako ekigambo Jesus. Weewaawo. Nze ngenda kumenyaamenya ennukuta tukigattire wamu nga mwe musala. J-E-S-U-S and everybody say Jesus. Kati Ssande digida. Kati mudigide. Bwebati abagole ne boolekera ennyonjo. Kale selekta teekayo enningidi. Abange tuwayo ku ngalo abagole nga balinnyalinnya amadaala. Kyekimu ku bigambo ebizibu ennyo. Mwami Ssande akuuma bukuumwa munaatusonyiwa. Takyatuukikako. Ne bannaye tutuuse wabi. Njagala okukwatako Ssande mu ngalo nnemereddwa. Baby, I can die for your sake. Mukwano gwo gujuzaleke. Wabamponya bali feke. True love is hard to get, yeah. Omutima wagujula. Yegwe mmere gye sikuta. Oli wa mugaso nga nnyukuta. Wotalya kigamba love you tekikola. Oli wa mugaso mungi nga lifesaver. Bw'otta n'ebicuke alyasemba. Oli ddagala erimponya bila fever. Yekwata nimba yekwata semba. Baby, you're my set on you. Sawa zino basaba ne bannyabo. Mwami Ssande akuumwa nnyo.